Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV. Yes, all right. Nyongero kwebaza gumulonje kumi deko Trendy TV East Africa number one online TV. Yakutusa kubuli update you na. Iva yaka guwa omu guwangi langa kumulundi guno ngeda kutusa kevi gambe vude wa mkulu Robert Kyagulanyi Ssentamu nono ye mkulembeze wa National Unity Platform ila yomu kubaba debe simbye uku mkulembeze we guanga ilangu ono mkulu wa mune vanda matekabi bebaba wabi beba tuto kwe mulugunya mkoti kubyaka lulu akaka guwa tikali mwobu bibonji nobu fere ilanga basaba ti okulangirwa kwa mkulu President Yoweri Kaguta Museveni kusazibwemu aina ebigambo byatutuusizaako wano bya makulu nnyo sabo biwulirize naye nga sinabikutuusaako nyongera okwebaza okwekumira ku Trend TV era nkusaba subscribinga kona mukadako osobole okuba ng'ofuna notification ya buli update yonna gye tuba tukutuusizaako kakati no presidential candidate ono Robert Kyagulanyi Ssentamu agambye nti awatali buyambi bw'amagye na polisi President Museveni tasobola kumuwangula kalulu era asabye President Museveni nti waba asobola waba yeyita musajja waba ayina amanyo oba waba agamba nti akalulu yakalya mu bwenkanya nga ye waagamba nti tewali kakwatamu amusabye nti baddeyo ku ballot paper nga bali babiri bokka nga temuli magye na polisi era nga internet eri free media zonna nga kweziri nga buli kimu kitambula normally nga we biba era geze era binene ebigambo byonna abigambye abawagizi ba NUP wamu n'omukulembeze Yoweri Kaguta Museveni wamu n'abo abantu bonna abalondebwa mu bifo eby'enjawulo mu ggwanga era nga abyogedde asinziira mu maka ge magere omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu oba muyite Bobi Wine on One National Unity Platform alemeddeko n'agamba nti yawangula akalulu akaliyo nga January 14 yakawangula flat naye obufere n'obutabanguko obwaleetebwa State House bwamulemesa akalulu oba bwamulemesa okumulangirira ng'omukulembeze w'eggwanga era asabye abo bonna abalondebwa mu ggwanga mu bitundu eby'enjawulo naddala ababali ku bendeweera ya National Unity Platform oba giyite umbrella abasabye okubeera aba agents b'enkyukakyuka mu ggwanga mu by'obukulembeze bino n'ebigambo byonna abyogeredde magere mu maka ge gyasangibwa jjukira nti omusango bwakyagenda nagwo maaso mu kkooti naye nkusaba weekuumire ku Trendy TV East Africa obeere ng'ofuna buli update yonna yonna tugenda kuba nga tulondoola ensonga zino zonna kye nkusaba nyiga akadaako osobole okuba ng'ofuna notification ya buli update yonna gye tuba tukuleetedde weekuumire ku Trendy TV tovaako. Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV.